Mwasize mutya bannange Sunday eryetya mukulike yavuddeyo ku church byanfumba pekanje Dana bambi kutosaako kasaziwera ssaawa 4 buli lwa Sunday bwe twatandise okubeera fembi awo tugenda kuyiga byakufumba mbategese ebya pizza bye nabagamba bye mbadde mbagamba bye tugenda okukozesa olwaleero kiyitirivu lwa Monday special pizza tugitandika tutya Bukedde TV. Kakati pizza eno gyengenda kufumba tugiyita Monday special pizza. Bwaki bagiyita Monday? Teri mu nyama, it's a vegetable pizza. Vegetable pizza. Yes. Kali Monday ke katutabula ke katubuzaabuza. Ndakwiga Monday pizza. Tubirungo ki bye twetaagamu? Kakati ebirungo bigenda mu Monday special pizza. Twetaagamu engano. Twetaagamu yeast. Teekamu omunyo gwaffe. Buto okuva mu kyakulya. Biino kubeera mu kyakulya. Jako ng'omusawo agukuganye. So tulina kuteekamu ennyaanya zaffe, green pepper, akatunguru, then tuteekemu n'obutiko gwaffe. N'obutiko? Obutiko. Bino si tobyogeddeeko. Then tuteekemu ennyaanya zaffe zino. Tomato paste. Tuteekamu ennyaanya ennamba ne tomato paste. Tomato paste n'ennyaanya ennamba. Then tweyambisako n'akasukaali kati. Sukaali n'otunnyo? N'omunnyo. Okay. Bigatta. Now, omunnyo oteekamu omunnyo then n'ogattamu kasukaali kati nkugamba testi yaayo ejje bulungi. Nga kabuzaabuza si sukaali si omunnyo. Kawoomerera kali awo. Tufuna amazzi gaffe. Tuteekamu engano yaffe. Amazzi ago? Engano ya kipimo ki tugenda kupima bugazi ki obwa pizza yaffe kubanga amazzi badde taakumanya mpimisa genkana ki mazzi ki nga fumbyeko sigafumbye. Amazzi gaffe mafumbe tukozesa amazzi amafumbe. Then okwata litemu y'amazzi n'okozesa half kilo y'engano. Litemu y'amazzi tampiko zange 2 amayikima lita. Yes. Ne half y'engano. Half y'engano. Then tumaze kukwata amazzi gaffe teekamu omunyo. Teeka omunyo gwaffe. Weta akasukaali kaffe kuteekamu katono kabalansinga nagura omunyo. Okitegeera kugamba omunyo gwemu kubeera mungi n'esukaali ereme kubeera nyingi. Usigare ku balance. Then kwata ekijiiko kya yeast nga kijjudde kiramba. Omunyo taddemu ebijiiko bimeka? Omunyo ntaddemu koota y'ekijiiko kino. N'esukaali kakoota k'ekijiiko kino. Then yeast kwene kuteekamu ekijiiko nga kijjudde kiramba. Then eno yeast yaffe ejja kutuyamba eri pizza yaffe okukola ki neezimbamu neefuna omubiri oguzimbye guli neetabeera nka chapati. Kaba kamala. Then tutandika kukola ki kumikisinga gamba byonna byegatte. Tumaze kunyiga engano yaffe tunogiteeka wante endakika nga 5
esooke zimbemuko katonotono kwanga bwogikoraho kati eriste ejja kuba tena okukora ki kukora kati kigireetera obutazimba bwengitirayo kati awo mukomedi nga tejja kuzimbuluka tejja zimbuluka kati awo tugenda kujja tukola ki tujja giteeka wari mabari ebeere nga ezimbazimbamuko katono nga bwe tukora ki nga bwe tusara ebintu byaffe bwe tunaateeka ku pizza eri binagifuura pizza kakati tugenda kusara ebirungo byaffe ebi tunaateeka ku pizza yaffe buyina ensala oba ne bwensala musala gyenjagala buyina ensala nawe tusara enyanya zaffe tumaliriza tujja kusanga tumaliriza kusara enyanya zaffe engano yaffe bareebe emaze kukora ki kuzimburuka green pepper tugimaze akatunguru tukamaze tunamalira enyanya engano yaffe ejja kuba emaze kukora ki kuzimburuka Mwande special pizza je tugenda kukora tugenda kugikora mu 1 meter so 1 meter nene mpanvu so yikayikana ne meter namba gomanyo buwanvu bwa pita bwa meter we yenyine so elisa abantu ngaba meka ngo omunze bagikorera family you carry it say a family pizza for example nje pika ko atosa kujimara so nino kujanga family y'abantu nga 220 yabiri nene chopinge bono butiko bwaffe nabwo tino jabusarasara kutonotono obutiko obwo tubujjawo buno butiko bubeeramu buno mu butare bubeeramu fresh bwokamaze okukasa ate kalingabi waliwo ebijanjala ebizungu era bwatoyimanyinza ogamba bijanjala ebizungu naye buno butiko bwenyine bw'ekiganda bwensanze kemezeza wali kenguze mu katale bwebo bwo mu katale bwenyine kati nkafumbako okufuuka eyo kala ndaba buli mazzi aneda bwetu obufumba murogo nyine guno gwapiza gujja bufumba bukore ki bwetu getago yo yenyine yeno kala yabo tujja ku kikolo bwenyine okay ebingo byaffe tumaze ebisara tunateeka waguru ya pizza kati tuyinaho cheese yaffe tugenda breadinga tunamaliriza cheese tugende turolinge do yaffe eri tutandike tumalirize pizza tuyiteeke omuri nga turya tugezaako kugiguretinga kugamba bwogiteeka wari ku pizza emerutinge mangu katike tumaliriza wano kusara ebirungo byaffe bitunateeka ku pizza byona tugenda kurolinga pizza do yaffe eri
tutandike tuteeko ki tumalize tuteeko toppings zaffe byona byona cheese nga tunagenda kebyo tuyanzanye ekitundu kyaffe ekisoose tugenda kulangako mikwano kansubire nti ebibadde byetwetegese nga tugenda okukola pizza yaffe bebirayi bulungi ebirungo si bingi byetutegese kanyaanya butungulu green pepper tugenda kukola lemonde vegetarian pizza birungo byaffe bitebwaffe nyaanya butungulu green pepper ne cheese n'entabula twaja ebulungi kati katoleko kubigenda okubeera mu kimu kyaffe ekyokubiri.